Mami, gwe Sheebah wamulaba otya? Namusanga ku TikTok. Nembera nga amulaba akyali ku street. Kale nankwatako nnyo. Kuseera ebyo ndabika nali siri kumpiko. Tolwaze ne ngamba munnange mbadde nsaba tunoonyeeko ku mukyalo ono. Wamulaba ku TikTok nebikukwatako? Nebinkwatako kati labwe nziramu okumulaba ng'awa address ey'amukunja. Ngagamba bela eno salama xpotv to the world. All right bakade bafa abalunji abekumira ku export tubagala nnyo bajita xpotv online ku YouTube xpo subscribing xpo eri xpotv TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, buli wamu wetu le namba za fezita wanso sobulozi genda kunofuna ensonga bwetambula. Amanya mbera omwanasoda abe yabera ku kamera. Baganda baffe abacha bay, cha bay app eri ku online. Kano kalinga katali osobola teka ye ekintu chocho tunda na baguzi namu musobolo genda ne mugula ebintu buli kalonda yenna. Just genda ku website yabwe bajita www.chabay.com oteke ye ebintu yone editors ezikwata ko price enamba ze simu abaguzi bagenda kusanga okwo ogule ekintu kikusange wenyine mu nyumba oba abaguzi bakusange wenyine mu nyumba. Ah, abatandika story ya Sheebah. Sheebah acha afuse ensonga. Sheebah afuse eki? Ensonga. Olale tufunye omu kumuchala avude alinye enyonyi siwe jire. Agame mwagizi nyo wa Sheebah era amulete ebintu producer wange byali okulaga omu kamera. So agenda tubuuzaako mu bigambo bitono nnyo. Mami tusanso okulaba. Sanso basanga. Ogira kogera konyo omulabe Sheebah. Ayogedde ati. Agame mbuna ya sanso kubasanga. Mami tusanso okulaba. Na sanso basanga. Amanyago. Amanyaga ngenze mpiti wa Shakira. Shakira. Nimulyoka. Princess TikTok. Baba ambe. Kitufu. Mami gwe Sheebah wamulaba otya? Namusanga ku TikTok. Nembera nga amulaba akyali ku street kale nankwatako nnyo. Kuseera ebyo ndabika nali siri kumpiko. Tolwaze ne ngamba munnange mbadde nsaba tunoonyeeko ku mukyalo ono. Wamulaba ku TikTok nebikukwatako? Nebinkwatako kati labwe nziramu okumulaba ng'awa address ey'amukunja. Ngagamba bela eno salama. Sheebah obera wa? Mbele eno kumubaraka. Olaba address noga kamunonya. Konze kamunonya tebibadde byangu kumunonya. Naye nebaza Katonda olwaleero tusakseisinze ne tumufuna. Nsobalaba. Abatulaba omukyalo ono atukoze obulungi obutenkanika. Alese ebintu bingi ndoza producer wange abikulazeeko byonna nga obiretedde. Sheebah. Sheebah akunyumirako ki? Sheebah anyumirako enjogera ye. Anyumira nnyo nga kwali ku TikTok ayimba yakayimba. Eyo Bible gy'olina ogisoma oba ogitereka mu naye nga gulaga togisoma. Kituufu bangi nnyo nga si nze nzeka Bible tugiteeka nnyo emitwetu. Oyinza omusaba n'akakuyimbira mu Sheebah etagamba. Mbadde nsaba akanyimbiremu. Bible gy'olina nze mbuuza ogisoma obanga ogitereka mitwetu. Tumutakali. I'm going to go to the hospital.
Faba Elushadai batambuza senda makanda gabagali South Africa batambuza sento zile tamu Uganda na buli nsonda ya nsi mwoli enamba zaabwe ziita wansa otugenda mu manzali ga Christmas bakadama basekadama bagala baita ba house managers tebaga baita bakadama mwagaweleza bakadde ba mwe senta abasigala mbyalo mwesigebe a Elushadai mukama batukume tubagaliza Christmas enunji no mwako ogujja ogwesanyu kula katonda nsi ya xpotv to the world.